tukwaniriza mu program ekiwummulo kya mukama waffe The Salt and Light Status okubaamu omunnyo ogw'ensa n'omusumba Sabina Kaggwa ne Peter Kigula wano ku 96.6 Spirit FM. Wuliriza omusumba Sabina Kaggwa ne Peter Kigula buli lwa Sunday ssaawa 12 mpaka 12 kitundu ez'okumakya na buli lwa Balaza n'olwokusatu ssaawa 12 mpaka ku ssaawa 1 nga bakutuusaako program ekiwummulo kya mukama waffe The Salt and Light Status okubaamu omunnyo ogw'ensa wano ku 96.6 Spirit FM. Mukama yebaziwe. Amina sebo. Tugobye bumale ku Spirit FM 96.6. Mukulu Kigula wanjise buuza kubatuuliriza abatuuliriza balungi tubalamusiza nnyo mu lya lya mukama waffe eri ku Spirit FM 96.6 mu programu ekiwummulo kya mukama waffe ensonga y'omunnyo n'obusana ebirawulirwa bumale na byakusatu saa zino zennyini tubazikusaako tugabane mukama by'ateese ku mutima gwaffe naawe weena gwezikusa kikole ekikemo bbiri nga wetwabuuzaako wetubatumira oluvannyuma tubandule mukama byatutumye mu lya mukama waffe Yesu sobokaako nkakuweereza. Amiina. Twagala kulamusa ku bannaffe bonna nga betugamba bulijjo abagolokosa bagenderedde okubeera ku pulogulamu zino. Amannya ndi Sabina Kaggwa, muganda wange Kigula ali ku ludda luli. Tukozesa tekinologiya ono atusobozesa okubeera ewaffe ne tubatuukako. Ebibulaabulamu mujja bigumiikiriza kubanga beebito bibaawo. Njagala kukubiriza neera abantu okwongera okukkiriza Katonda oteekako emikutu gino mukwanira wala amawulire mangi gafuluma kintu kiki ate obulwadde buzze n'akabi kanene kati ate buno obusaanyaawo. Yes, ebijja ebikankanya bijja kubaawo naye abantu ba Katonda tebagenda kuggwawo lwa ndwadde, tebagenda kuggwerawo mu ntalo. Ensi eno tegenda kukoma lwa ntalo, tegenda kuggwera mu kawumpuli, tegenda kuggwera wala wonna. Enkomerero ejja kutuuka na kudda kwa mukama waffe era bw'anaakomawo ajja kusangawo abakkiriza ate nga balamu, ate nga batojjera, ate nga b'amaanyi era nga bawaniridde omuli gwabwe ogw'obukristaayo paka ku ddakiika y'okudda kwa mukama waffe. Bw'ayogera nti omugole bw'alijja alisangawo abeebase ng'amafuta matono abo gye bali, naye agenda kusangawo n'abamulindidde ng'amafuta baatwala n'ag'ennyongeza. Kati nkusaba nga nkukuutira mukwano gwange nti ke kaseera naawe ojjuze ettabaazayo ofune n'akacupa ebbali oteekemu amafuta amalala, kubanga omugole eri abatandise okuga nti wuuyo atuuse naye ajja kulwawo okusingako kye tulowooza abantu basumagire. Naye sumagira ng'akacupa ko kajjudde amafuta n'ettaala ng'ejjudde ki amafuta. Wozi ekiro waanagira nga abala bonna balinga babivuddeko aleme kusanga nga gakuweddeko ate nga gwe obundabunda okugenda eri abalala bakuwe ku gaabwe. Kati omugezi agolokoka nga bukyali n'ajja mu bintu nga bino n'ajjuza amafuta ge mu ttabaaza ye ate n'ateekako n'ebbali. Kikikola buli abayingidde mu COVID nga balinawo ez'enkalira tebafaayo beeza nabbanja zinajja oba tezijje balinawo ezaabwe. Abayingidde mu COVID nga talinawo za nkalira be bajja okuyaggayagga. Kaakati oyinza okuba nga talinawo za nkalira naye ng'olina Kristo oli bulungi kubanga aliisa ennyonyi ez'omu bbanga n'ayambaza amalanga ag'oku ttale y'omu yalabirira abantu. Ajja kukubira ekkubo, ajja kuyamba. Nyongera okuzzaamu abantu amaanyi era nnumbagana nnyo omanyi ebimu ku bulalu wa Kristo asinga obunene media yetuyamba kutuusa amawulire naye ate esaasanya olugambo olubi. Ebigambo ebibi byonna byogerwako nnyo, ebirungi tebyogerwako. Waawe nali nkyayidde eddwaliro ly'e Mulago nga nsinzira ku kopokopo abeera ku leediyo n'ebirala. Naye nayingira e Mulago n'ensanga nga n'abalwadde tebakyakubwa nkuba batambulira mu kisasi okuva wano ku Mulago mupya okudda mu departments za Mulago omukadde abantu nga babakubira odda n'eminvuuli ez'amabaati mwe batambulira nenga nti bulijjo boogera ki. Kaakati nina obujulizi bwa mirundi ebiri sofa ne bwe naafuna obwokusatu nja kubwogerako nti abalwadde baffe abali e Mulago
abalwadde COVID bajjanjabwa bulungi. Eno lipooti ngifuna ku bantu abalwaliddeyo era abalwalizzaayo abantu baabwe nga bajjanjabwa bulungi. Sitoole eri ebweru tekwatagana na sitoole eri munda. Abasawo abaliyo n'omulimu gwe bakola gwa ttendo baagala kutenderezebwa n'okusiimibwa, naye nkireeta nga positive information nti amawulire ag'obulimba mangi nnyo gajja tunafuya. Okufa kwogerwako nnyo naye abawona teboogerwako. Ffe tulina abawonye be tumanyi nti bawonye, n'abafudde tubalina. Muganda ffe Kalema mwe yagendera, naye n'abawonye gye bali. Nolwekyo toggwamu maanyi wadde tutambulira mu kiwonvu ekyekisiikirize ekyolumbe tetujja kutya kabi konna. Mukama Katonda waffe ali naffe. Sengayo ni yankutumidde. Mama Anne nenkugattako. Omwami n'omukyala Musisi nammwe ne batumira. Ne baganda bange ne bakadde bange abala wonna gye bali gye bawulira ebigambo bino. Mukama abampere omukisa olwaleero. So takuddiza. Nje kulwawo kwegasseko mu dakiika emu bbiri batumira abooluganda yonna gye basinzire kubanga bawuliriza. Naddala basumba bannaffe Musumba Semanda, Sempala, Sentongo, Musumba Kamya, Musumba Ofumbi, n'abasumba abalala yonna gye musinziira. Musumba Sentuma mutumidde nnyo naye Musumba baganda baffe bali bunaayira nti mwasuze mutya era muli mutya eyo Tadongo Makalokya Ezera Madina Nakachwa n'abalala. Ndimo muganda waffe Kalema oli awo Mengo naye nkutumidde kansimbiyo muganda waffe Butayi wamu n'ab'ennyumba yo muganda mwena bali ku Bbowa. Mukama abawa omukisa tubaagaliza okuwulira okulungi. Katusabe Katonda waffe omulungi nannyini gonna ensi tulina essanyu lya nsuso okuba nti tukyaliwo tukyasobola okuwulira ebigambo bino era tugulumiza okusinga ebigulumizibwa tukuwa ekituufu okusinga ebiweebwa ekitiibwa. Tuzze kuwuliriza sira kuba tumanyi nnyo n'olw'ekisa kyo tusaba obeere mabega w'ekigambo kyo kibukke mu maanyi ag'omwoyo omutukuvu. Kisangule obulima zitandibwa zaatulimba ate kisimbe amazima ge wamalirira tutambuliremu. Tubayo abakiwuliriza n'ebyo bibalwana nabyo mu nnyanja ya Mukama waffe. Amina. Programu ekigolo kya Mukama waffe omwaka guno twakwata ekkowe erya ensonga y'omunnyo n'omusana, the salt and light status. Leero ennaku z'omwezi 7 omwezi ogw'omusanvu omwaka 2021 nga tumanyi nti twateebwawo okukoma ku bantu, kukoma ku mbeera, appointed to impact. Omunnyo we gukoonye gulekawo enkovu, n'omusana bwe gwaka enzikiza erina kutambula, ne bwe kabeera kamyanso mu myanso kayinza okubikkula ebintu bingi. Leero twagala kutunuulira ensonga eno, scrutinize your branch. Vikaayo tutenda Kristo omuzabbibu ogw'amazima, a fruitful vine. Leero twakutunulira scrutinize your branch. Weekebejje ettabi lyo likubemu ttooki. Ekigambo kino scrutinize kigamba tunuulira n'enkaliriza, tunula nkaliriza, weetegereze, weenojjole, osokole, okebere ekintu kino kyetegereze bulungi n'amaaso saaga kikeneka naye kikube mu ttooki ng'okinoonyaamu ebitateredde. Tosooka kunoonyaamu nnyo by'osiima naye sooka onoonyeemu ebitateredde, kubanga oli bw'akuguza essaawa n'akuga nti essaawa eno omega era ya zaabu, bw'osooka ogikwata bw'oti tosooka na kugikwata n'amaaso ga siima busiimi jumula, naye osooka n'ogikuba mu ttooki n'ogikeberako bw'oti n'okera n'ogyekebejja. Oba onoonya nsobi mu bugenderevu si kubanga weerimba oba bakulimba. Kati twagala tunoonye ensobi zaffe mu bugenderevu. Ku luno kwenoonyaamu nsobi si kulwa nga tukutte ekintu ekyere. Bawa omuganda aga nti akutte lusonyi lubugo olwereere lubale muki mu bbiri. Si buli kitabo ekiddugavu bayibuli nti ebeera bayibuli, keberako munda. Ate si buli bayibuli nti ntuufu nnyo mu nzivuunula yaayo. Bw'okeberako omuntu osangayo ebikola ki ebibulamu. Si buli mmotoka nti ebeera Toyota, ate na buli Toyota zirina ebika. Kebera wazze oyagala kugula Toyota ki?
okebere ate tulina ebintu wano ebyaffe bayita ebya China n'ebikolere mu Bungereza ekikolere mu Bungereza n'ekikolere mu China basobola okuteerako made in England naye bw'ogenda okwetegereza nga omanyi omutindo gwa Bungereza n'onoonya omutindo ogwo gulaba ku kintu bwe guwulako manya nti ekyo fake. Uganda efulumya ssente n'Amerika efulumya ssente dola zaayo naye eri abakakensa mu bubbi mu kucupula abakola kipapula kya dola nikifaanana nga dola yennyini ne gavumenti eyinza okukitwala abakozi baayo basobola okukitwala nga tebategedde. Bw'otetegereza weetegereza ekintu ng'okikubamu ettooki ku luno ng'ogenderera kunoonya nsobi ziri luddawa. Bw'obanga owayalinga n'owayalinga ennyumba nga tonnakussaako masannyalaze osooka kunoonya nsobi ki z'okoze so si bituufu by'okoze naye ensobi ki z'okoze kubanga ensobi ezo z'okoze bw'onossaako amasannyalaze zigenda kweripootinga mangu ago nga gabanduka nga gookya ebintu. Bamakanika tutwala emmotoka mu garagi n'asunula wano n'asunula wali naye bw'aba amaliriza tooki mu ebyo byakoze ebitenoonya bituufu aba anoonya ebitateredde. Tetutera kwetunuulira bwe tutyo okwenoonyaako ebitateredde okuggyako nga tuli bakyala ate ab'omulembe nga tusunula mu ndabirwamu. Abasajja tetufaayo nnyo naye abakyala batusinga amagezi bw'amala okwambala agenda mu ndabirwamu si kulaba nnyo nga bw'awoomye naye anoonya nnyo okulaba ki ekitateredde era olumu gitukamu bw'ati okola nga kabba agitereeza nga yekyusakyusa bw'ati kuba luli abadde abikola nga talabayo kati abikola ng'alaba ng'anoonya nsobi eri luddawa ki ekitateredde. Si kyangu nnyo kwetunulamu ng'onoonya ebitateredde mu ggwe bulijjo twetunulamu nga tunoonya ebiteredde mu ffe. Abasajja babiri baagenda mu yeekaalu okusaba omu muwooza omu mufalisaayo baatuuka mu maaso g'endabirwamu omu n'ayimusa amaaso ge ne yeewaana nti Katonda nkwebaza nze siringa abantu abalala naddala ng'omusajja oli natereera wano natereera nawano natereera n'amaliriza nga yeewadde obubonero bwonna. Naye oli omulala n'agenda n'aga nti neekubyemu ttooki siteredde n'aga nti Mukama onsaasire nze alina ebibi. Bayibuli egamba nti oyo yaddayo eyeekubyemu ettooki okunoonya ensobi eziri mu ye nga talinze kuzimunoonyaamu yaddayo ng'aweeredde obutuukirivu naye ono eyajja yeesoma yaddayo nga ne Katonda tamuwulidde kuba yali yeeyogerera yekka. He spoke to himself. Leero njagala tutwale sabjekiti eno obuzito Katonda yayinza obuleeta ku mutima gwo. Tugenda kwogera abantu babiri nga bulijjo Kigula ne Sebina tugenda kukozesa amaloboozi gaffe agatali manyoole wadde amakanikeke naye ebigambo bye bya bulijjo naye twagala ku luno amaaso gabeere ku ggwe weekube mu ttooki ggwe kubanga ggwe mu mulembe guno oli ttabi oba oli kitundu kya ttabi. Kati oba oli ttabi nga bimeera ku ggwe weekube mu ttooki ng'onoonya ebitateredde mu ggwe. Bw'oba oli kitundu kya ttabi kati kebere ettabi kw'oli onoonye ebitateredde mu ggwe. Tugenda kuteekawo endabiso eneekulaga biki by'onoonya olaba oba nga biteredde oba tebiteredde. Katusooke n'ekyawandiikibwa ekiri mu njiri ya Yokaana essula 15 olunyiriri olusooka tutuuke ku lw'omukaaga tutuwe ekifaananyi eky'ebintu etugenda okutunuulira. Scrutinize your branch. Weekube mu ttooki Yokaana essula 15 olunyiriri olusooka owalabule paka ku lw'omukaaga. Naye endala gye ziri nnyingi naye zino zinaatumala mu Mukama waffe. Akasiriikiriro tulinda musomi naawe akutte ekitabo kyondoozo kikutte ekkalaamu owandiika. Nze muzabibu ogw'amazima n'ekitange ye mulimi. Buli ttabi eriri mu nze eritabala bibala alijjawo na buli ebibala alirongoosa lyeyongerenga okubala. Bwe kankano mumaze okuba abalongoofu olw'ekigambo kye mbagambye. Mubeere mu nze nange mu mmwe ng'ettabi bwe litayinza kubala bibala byokka bwe litabeera mu muzabbiibu bwe tutyo nammwe temuyinza bwe mutabeera mu nze. Nze muzabbiibu mwe matabi abeera mu nze nange mu ye
oyabala ebibala bingi kubanga watalinze temuliko kye muyinza kukola. Omuntu bw'atabeera mu nze asuulibwa ebweru ng'ettabi akala bagakuŋŋaanya bagasuula mu muliro ne gajja. Okay. Kaakati ekyo Mukama waffe atunnyonnyodde n'atuggyako obuvunaanyizibwa ate n'atuteekako obuvunaanyizibwa. Atuggyeeko buluwa agambye nze muzaddibu ogw'amazima. Amakulu ebintu byonna bisibuka ku ye tebisibuka mu ffe. Ffe tuli matabi. Kati tofuba kulaba nga ebintu bifuutuka mu ggwe oba bifuutuka mu kibiina kyammwe. Ekibiina kyammwe oba ggwe oba kampani yo oba famire yo muli ttabi eriri ku muzabbibu guno ogw'amazima. Ate liba nga teririimu bulungi nga lyekutteko bwekwasi ng'enjogereyo twekwase ku Mukama waffe, twekwate ku Katonda, twekwase tweteekemu ye nga weekwaseko bwekwasi baatugamba dde obeera nzirugaze bajja kukumenyako. Oba nga teweekutte ku muzabbibu ogw'amazima obulamu bwo bukala era bw'okala ng'amatabi ago balijjako kubanga liba lisiranye kufuuka nku. Kati ekyokubeera ku Kristo tekikweyibaaza n'okubeera mu Kristo kyekyandikweyibaza naye bw'obeera obubeezi ku Kristo oba tokyali mu ye oyinza okuba nga watandika ng'oli mu ye kuba y'ensonga lwaki wabeera n'obeera ettabi naye n'otuuka ekiseera n'obivaako n'oba ng'ozze ku bibyo n'okala. Agenderedde ako? Oli ttabi ekkalu naye nga tonnaba kukala wasooka kuba ttabi ebbisi era eryafuutuka mu ye. Ate waliwo amatabi agafuutuka nga galiko omukoola mungi n'agalongoosa n'agalabirira. Ogw'okulabirira ogalongoosa ogakendeeza gugwe oluusi bw'aba atukendeeza tuwulira bubi byatukendeezaako byatuggyako byebyo ebitagasa kulyoke kusigaleko ebigasa byokka. Abalimi b'emmwanyi babutayi bakimanyi, taata butayi akimanyi, taata luzira akimanyi, taata makubu yakimanyi, abeeyo babimanyi. Emmwanyi bw'otozisalira bakutakusalira ndowooza tezibala bulungi. Waliwo ettabi liyinza okuba nga lyekiisaawo nga lireka ng'eggimu naye nga temujja kuvaamu kantu ne balijjawo ne bagiwawaaguliza ne bawaagulira bulungi nnyo n'alyoka afuna ekyengeera ku mwaka kubanga emmwanyi ye abadde agirabirira. Okay. Kaakati nno nga bwe tuli amatabi nga bwe nkyayogera bino bikkula mu Bakolinsi ekyokubiri essuula ya 13 olunyiriri lwa 5 lwe tukubiriza okwekubamu ttooki ku nsonga eno. Tululeeta kwekubamu ettooki ku nsonga eno. Abakolinsi ekyokubiri essuula 13 olunyiriri lwa 5. Sitera nnyo kwagala kuwa nnyiriri nnyingi naye oluusi zeetaaga bw'oba ng'oyogera ebigambo ebingi si kulwanga ebibyo bisinga ebya Katonda ne bakusala ensobi. Ntuuseewo nsomera ddala wagamba bwe wati mwekebere mwekka oba nga muli okukkiriza. Mwekeme mwekka oba temwetegeera mwekka nga Yesu Kristo ali mu mmwe. Ali mu mmwe kibuuzo wabula nga muli abatasiimibwa. Abatasiimibwa agende mwekeme mwekka. Kigambo kwekema nkaagadde. Mwekeme mwekka amakulu weekubemu ttooki kibayita the devil's advocate. Nyinza okubuuza ebibuuzo nooza nti sitaani yini yali wano yakubuuza naye nga nkubuuza ebibuuzo byemmanyi sitaani ajja bikubuuza olyoke ofune ansa. Abatusomesa batubuuza ebibuuzo bye bamanyi nti baekizamina abanaaseetinga ebibuuzo ku nkomerero y'omwaka bajja bitubuuza. Kati naffe ng'ekkanisa tusobola okukubuuza ebibuuzo oba kati Pawulo akugenda nti weebuuza ebibuuzo. Aye ni mwekebere mwekka. Mwekeme. Leka kwekebera ngo yakwewa bubonero. Weekeme. Weesula ne kati nze singa nsula mu ssente nnyingi nsobola okuvaamu nga sinzibbye. Bw'osese kankanso kenkuwoomeko ky'ogamba. Waliwo omusajja nali mukoza buliti
naye ng'abeera najjeera mbeera mukono nangamba ndeetera buliti 2 n'ekirundi 10 naye njagala ajjaaza erongere sajja musomesa nti okuzizza anga oleeta nnungi mwajangu ozeekebera batuma omusana nangamba nti weeronde gwe weeronde senga obadde nga gwogenda ozigula n'otandiguze tozireeta nesanga omuzibu okweronda eroga ati mwekeme mwekka obuuza ekibuuzo nekyogedde osobola okumbuuza ebibuuzo naye ngaomanyi kisitaani ajja kubimbuuza waliwo omusajja amwita Ronaldo yaguwazaasamba ennyo omupiira ndi mulabi wa mipiira naye bagamba nti bakola practice bonna kyokka ye ate akola ezize nga tebanaba kujja omusajja akyalemedde omupiira omusajja akuze naye era alinga bavubuka kubanga alina ekyama kiri nti ye ate wamala okukola bagamba nti ekyama kyalina wamala okukola exercise ye n'akola endala ate n'akola endala ebiseera bye ebisinga abeera mu ebyo owulira ti kati mwekeme wekka weekebere wekka nga tebanaba kukebera weetereeze gamba bikulu nnyo ebyo akati era nga ngenda okwogera ebirala njagala bikule mu kitabo kya okukungubaga ekyo kirinaanye ekya Yeremiya bw'ova ku Yeremiya ekitabo ekiddako bakiyita kukungubaga lamentation onsomerewo olunyiri essuula ya 3 olunyiri lwa 40 ezisigadde nja kuzogera bwogezi kubanga tuzimanyi bulijjo kakati nga bw'onoonyayo kankole statement eno every entity with an irresistible appeal experiences unstoppable advancement. Kankiddemu mu luzungu nga goboonoonyeeyo. Every entity with an irresistible appeal experiences unstoppable advancement. Buli kintu kyonna ekirina okusikiriza okw'amaanyi ng'abantu bakitunulako kisanyusa kisikiriza kikola bulungi ekyo kitera okuba n'embeera etaziyizikika kubanga kyagalwa bonna kyettanirwa. Twagamba ku mulundi guli nti bwe tuba nga tubala ebibala tulina engeri gye tusikiriza abantu gye tukuba abantu ne baba nga ekintu kyaffe bakijjumbira bakyagala n'okututaasa baagala okututaasa kubanga kye tukola kya mugaso. Twayogera nti bwe tuba mu mulembe gwaffe omulembe guba n'ebizibu naye ffe Katonda tutaddewo kubeera abaleeta ebyokuddamu ku bizibu naye bwe tuba nga tetulina ansa za bizibu ebyo tuba tetugasa. Wagamba nti muli munnyo gwa nsi amakulu ensi we yeetaagira okulunga erina gyekyukira tekyukira mu buwunga ekyukira mu munnyo. Bwagamba nti muli musana gwa nsi ensi yandibadde tebuuza gavumenti ebibuuzo ebisinga byandibadde bijja eri ekkanisa nti bannaffe wano tukole tutya. Naye bwe nga tetwebuuzibwako then entontobolo zaffe tezisikiriza. Bwe nadde nga ndowooza ku kigambo kino ne bakabaka ab'edda baamalanga kuwandaaza mu bantu baabwe bwe baafunanga ebizibu ewaabwe waamalanga kkalira ne balyoka banoonya ku ludda lw'abantu ba Katonda naye ekirungi tebaasangangayo bbula. Falaawo bwe yalonta yabula amuvululira mu bantu be ne bamugaa nti waliwo akasajja akabikola. Bwe yatuukayo kaamuwa ansi entuufu. Nebukadneeza bwe yalonta n'akalubirirwa mu nsi ye mu mulembe gwe abantu be ne balimu okumuddamu ng'amagezi gaweddeyo ne bamugamba naye eriyo omusajja Danyeri n'avaayo mufaka ye n'aleeta ansa entuufu. Mu biseera bya Nayamani Omusiriya Omwasuuli naye yatuuka n'aba n'ekigenge nga tewaliwo ngeri yakukiwonya ndala ne bagazi naye mu Isirayiri eriyo nnabbi era bwe baatumayo tebaakomawo nga batengejjidde bwereere kubanga abantu ba Katonda baba n'ekye bayita irresistible appeal. Bategeerekeka bamanyika gye beekwese ate toyinza kukuba misi bw'oba ogenze mu bbu. Abo tebaziyizika buli mulembe beeyongerayo. Danyeri yayita ziyizika kweyongerayongerayo kwe kubanga yaliko entontogolo ng'abala ebibala mu biro byo ng'alina solutions ku problems ezaakolaki ezaabangawo. Kati ffe abakristaayo batadde ebbali ffe tusomesezza abaana abamu basawo kati nze nina omusawo ewange
naye yalina ekipapula ekimutambuza kati okugenda mu kibuga nze kitaawe pasita sirina kipapula kubanga I'm not among the essential workers. Soma okungubaga essula 3:40 nsebo wagamba bwati esoma tukeme emitima gyaffe tukyukire n'ate eri Mukama tukebere kaddemu tukeme emitima gyaffe tukyukire n'ate eri Mukama tukeme emitima gyaffe weebuuze ebibuuzo sitaani byandikubuuzizza weevume ebintu abantu bye bandikuvumye weezuuleko ensobi abantu ze bandikuzudde kuzolowooza olaba oba oyitawo bw'obanga toyitawo oli mu kiseera kizibu okweyongerayongerako kujja kuba kuzibu eno experience yali y'abantu ba Katonda bonna abazze babawo mirembe egy'enjawulo bwe batandika okubaako kye bakola kubanga amatabi agavudde mu Katonda mu biro byabwe bye bakola tebaziizikika kyali kizibu okuziyiza Musa kyali kizibu okuziyiza Ibulayimu kyali kizibu okuziyiza Yakobo kyali kizibu okuziyiza Yusufu kyali kizibu okuziyiza Dawudi kyali kizibu okukkatira abantu ba Katonda bazibu okukkatira kubanga baliko entontogolo mu biro byabwe ezisikiriza ezikola amakulu ekyo kibadde lwaki kubanga abantu abo bakiikirira okukola kwa Katonda mu biro byabwe amatabi agakukunuse ku muzabbibi ogw'amazima mu biro byabwe nebye bakoze ne biba nga bibeererawo Yesu yagamba nti kyenava mbalonda mmwe si mwe mwanonda ninze nabalonda ne mbateekawo mubale ebibala n'ebibala byammwe bibeererewo mu byafaayo byonna eby'ensi nyinza okwogera ennyo ku byensi bayibuli bayogerako naye kantandike ku b'ekkanisa mulimu abasajja abamu nga n'amannya gaabwe tegayatiikirira nnyo wano naye ng'ewaabwe gayatiikirira nnyo abantu abaakola ebintu kati omusajja yavuunula bayibuli n'agiteeka mu lulimi abantu bayinza okusoma n'alujja mu Lulatini gye baali bagikwese naye yakola ekintu kati tusoma ku bayibuli ez'oluzungu n'ezivunula kuba waliwo omusajja eyakikola amannya gaabwe agamu mazibu okwogera ne waliwo William Tyndale simanyi Tyndale eryo bazwingiri tumanyi ba Martin Luther abasajja baakola obuntu bwabwe mu biro byabwe ne bakankanya ensi nga bazibu baakuziyiza kuba gaali matabi agameruse mu kiseera okutuukiza enteekateeka za Katonda baalina okwekuba mu ttooki abamu baakala baasooka ne batojjera ate mu luvannyuma ne bakala obuteegendereza kati eno enkola ebaddewo ku Kristo bwe kyali okutuusa ne ku lunaku luno olwaleero ate mwanattu beezuula buli mulembe beezuula kati ku pulogulaamu eno kuliko abazukufu kuliko abaali abazukufu kuliko abeebafu kuliko abapentekoote kuliko ababaptisiti kuliko abakatuliki naye abantu abo ekibakuŋŋaanya wano kubanga aliwo eddoboozi eribayita beezuula twezuula kati abantu abawuliza pulogulaamu eno si ba kibiina kimu kubanga eno guno omulembe si gwakunoonya bubiina bwaffe naye gwakunoonya abantu ba Katonda abagoberera eddoboozi lya Katonda beezuula kyava baba nga bazibu bakuziyiza mu biro byabwe njakuwa ensonga lwaki bazibu bakuziyiza era bakikola batya twabiyigako ku mulundi oguwedde kanziremu why because they represent a branching of God in a time abantu bano bazibu bakuziyiza kuba amatabi Katonda yabaaga kukunuddeyo omuti gw'olabe nga gumaze emyaka nga 6 waliwo amatabi agatandise eggulo bwana agenda okuyita emyaka 10 nga nago geetongodde gali awo naye nga gatandise kubako amatabi amakadde n'amapya amakadde gawanirira amapya ate n'amapya gawanirira amakadde mu bya Katonda teriyo munene kubanga olwokuba tuli ku kintu ekinene ne bw'obeera ettabi nga liriko amakoola mangi nnyo oli katono nnyo kubanga oli kitundu butundu ku matabi amaki amangi ekyokubiri kubanga beemanyi nga amatabi agameze mu biseera tebanyooma basoose tebeepanka kufuuka kirala nnyo kubanga nabo matabi yo n'amala gajja okukola ki okumera kaakati kakodyo ki ke bakozesa they become branches and are sustained by the branch culture principle twayogera ku ngeri y'ettabi lirina structure namba kuliko ebikoola kuliko akati
kuliko ebibala kubaako ebimuli ebintu byonna bikolera wamu birina system emu. Branches are very elaborate structures with systems that produce fruit sustainably. Kankadem. Branches are very elaborate structures with systems that produce fruit sustainably. Amatabi bebeera nteekateeka makunale erimu enkola y'ebintu ne systems oba ebizitambuza nga bigiwanirira okubala ebibala obutaddirira. Omuyembe ettabi limu lyabala omwaka guli n'omwaka guno ligenda kubala mwana wattu n'ogujja ligenda kubala kubanga waliwo integrated system and structure biri wamu ebikoola bikolera wamu buli nnyingo gereeta ekyaki ekyayo. Era abantu bandi baba bamenya ekugako bibala ettabi ne balireka kubanga basuubira sisimu ejja kusigalawo ereete ebibala ebirala bibajja okwetaaga omwaka ogujja era bibala babeera integrated. Ekigambo kitukozesa interdependent. Mu nkola y'ettabi temulimu kigambo kye bayita independence oba selfishness, okwefaako bokka. Ebikoola tebirya bibala naye mwana tubikola emmere ezimba ebibala n'ebibala tebirya bibalira balala. Omuyembe tegumanyi guguma fe abagulya ffe tumanyi okukola ki naye gwe gumanyi nti mulungi. Gwe gumanyi nga muki mulungi. Mukama waffe yamanyanga mulungi naye yalabiranga ku ssanyu lyajjanga ku matama g'abantu namanyi nti balidde kiwoomi. Naffe tusobola okumanya nga bye batulyako biwooma oba tebikola tebiwooma. Mu nkola y'ettabi nga weetegereza ettabi kuba tugenda kubuuza ebibuuzo wano nga tumaliriza. Nga weetegereza ettabi temuliimu bugumiikiriza obw'abantu okwenoonyeza ebyabwe. Era Bayibuli bweyogera ku mubiri gwa Kristo naye egamba nti bwe tugattibwamu obulungi buli nnyingo ng'ereeta ekyaki ekyayo. So si buli nnyingo ng'etwala ekyayo naye buli nnyingo ng'ereeta ekyaki ekyayo. Tuzimbibwa ne tuvaamu ekintu ekisanyusa. Ettabi lirimu amagezi gano agava mu ggulu agatali gano aga Setaani kubanga amagezi agava mu ggulu kusooka mawombeefu makkakkamu malongoofu malungi meegendereza n'ebirala Yakobo. Naye aga Setaani ga mpaka ga bujja. Era amagezi ag'enzige tugalaba mu ttabi lino kubanga enzige zitambula kibinja tezirina kabaka naye ziseeguka ssebo ne zikola omulimu omunene twabiyigako ndowooza. So nga tugenda ku bibuuzo ebikulu njagala omanye nti mu kalica y'ettabi bw'oba ogenda okwetegereza okwekuba mu ttooki temulimu kigambo kye bayita independence. Ekisudde amakanisa g'abalokole bonna era ekigenda okutulemesa bwe tuba tutegedde independence. Buli omu ali ku lulwe tebinaanoonya bibye gattako n'abalala. Era buli omu ali ku kake tuli kunaasiwa mukange buli omu ali ku lulwe. Ekirala tukoze abantu okubeera ba dependency. Tulina enjigiro gye tuyigiriza abakristaayo ne tubafuula ba dependency nga bwe tuba tabeerawo bo tebayinza kubeerawo. Ffe tubasabira, ffe tubakolako bino, tetubayigiriza kwesabira. Nga n'abazungu bwe baatutawaanya wano bajja ne baleeta eddiini zaabwe naye n'abalokole bajja muno ne baleeta ebintu ebya dependency ne tusigala nga buli kintu kiva Amerika. Buli atandika obuweereza awandiika gundi vision smile statement kiki n'agiweereza abazungu bagabirire ne tuba nga buli kimu kiva Bulaaya. Buli atandika obuweereza obw'amaanyi Bulaaya ne tutandika n'okusabanga oluganda Mukama amufunye visa agende ebweru nga bw'agenda ebweru n'akomawo n'emizindaalo ne tulangirira nga bwe yabotodde. Dependence. Ne twesigama ku bazungu oba ne twesigama ku basumba oba ne twesigama ku bakkiriza abamu n'okukola netuyagala kukola kubanga tulina be tuyonka be tujja mu ki ekimbi ebintu ebitali birungi. Independence teriyo ate ne dependence si bulwadde butono bw'amaanyi. Ekiriyo mu ttabi bakiyita interdependence. Tubeera mu Mukama waffe naye abeera mu ffe. Okubala ebibala naffe atwesigamako. Ffe okubeera abalamu
tumwesigamako. Ffe bwe tumugaana ffe tufa. Yayinza obutabala bibala mu ttabi eryo tabifunye kuba ne Isirayiri yamusala naye tebala bibala naye nga ye bwali ng'ameera ettabi gw'ofiira ddala y'ameera ettabi ki eddala. Naye obanga Mukama waffe mu bwakatonda bwe n'obuyinza bwe atwetaaga olw'okulabisa ebibala bye, naffe tumwetaaga nnyo olw'okutuyamba okuba abalamu. Kaakati ate tusaanye buli omu okwetaaga munne. Ekintandikwa gikwa tuteekwa okutuuka ku ddala buli omu okwetaaga ki munne. Kuba tegyagenda kwemirirawo ku bubwe yekka n'amalako. Baako ky'ogamba, olina ky'ogamba. Nina akansiiwa. Tuyinza okwogera ku ttabi lino erikala naye tusooke tuyimiremu Katonda ati kirikaza kiki. Soka weebuuze kubanga twatandise nakwebuuza. Kyekikaza ettabi eriri ku muti ate eribaddewo ebbanga nerituuka nerikala liteekwa okuba nga lirina kyeritakyafuna. Kubanga okubeerawo kwalyo n'obutakala nakyo olina kumanya kiki. Kyekirireesa okukala ate kyekiribeesaawo obutakala. Liteekwa okuba nga lirina kyerifuna okuva mu nduli. N'enduli erina wejja nebiba nga bisaculeetinga muli nga bitambula muli. Kati welirekeraawo okufuna kyekirireetera okukala. Kiba kitegeeza lirina kyeritakyafuna kubanga lirina kyeritakyakola. Lirina kyeritakyakkola. Otandika okwekwasa oweekwasa Mukama waffe ne tubeera kulinnya tuyinza okubeerako akaseera akatono naye nga tetulina kyetufuna. Tulina kubeera muli nga bwe mubeera mu nze n'ekigambo kyange kibeera mu mbu nange nembeera ababayigiriza abange ddala. Ekigambo kino kirina engeri gikisatulate nga twakiyiikako buli nti emmere etambula mu ffe. Waliwo ennaku ze bye mbadde neetegereza Katonda yatwala obudde tutonda kubanga muffe tweyabagwerabi ne waliwo bye tuli. Omusaayi guno ogusatulatinga mu mubiri ne guva eno waggulu ku mutwe ne gukkirira mu magulu ne gwambuka. Omuntu abeerawo nga gutambula mu mubiri gwe nawe gulekeraawo okutambula. Gutandika okuleeta ebisejja gufa n'omuntu kwava n'agira ki n'afa. Naye tubanga tunaabeera Mukama waffe obanga tuli Mukama waffe tuteekwa okubanga ettabi bw'olyogeddeko nti waliwo ekiva mu nduli muno okujja mu ttabi ate ne kitambula paka mu bibala ne kiva mu naye ne kidda eno bwekityo ne kiba nga kiriwo naye kirekeraawo okutambula nga okifuna ogenda kukala. Tukala era kyova olaba nti obuzibu obuliwo we tubeera awo nabbi n'abeera nga wa kkanisa eyo mwali ate okuba nga wa kkanisa ya Mukama waffe yonna ng'agasa abali mu kitundu kyonna so si mu katundu ako mu kabiina ako. Ate okuba nga wa Mukama waffe ate okuba nga ogasa omubiri gwa Mukama waffe gwonna so si katundu ako k'olimu so si kabiina ako. Kaakati ku mulundi ogwedde twafuna pattern kwe tuyinza okupimira ebintu. Ku Mukama waffe Yusufu yabala ebibala Emisiri naye twakiraba nti teyabikola nga muntu omu. Yalina kye tuyita structured services, integrated systems. Alina ebintu byakoleramu ne byakolera awamu okulaba ng'avaamu ebibala. Ne Mukama waffe yakozesa engeri y'emu. Kaakati naffe ng'amatabi ekyo tulina okukimanya. Bwe tuteebuuza ebibuuzo bino tetujja kusobola. Ffenna tuli matabi. Gwe ng'omuntu omu. Nze Sebina nalokoka Novemba nga lumu omwaka ogw'ekinaana ng'omu. Naye nange kwolwo namera ne nfuuka akatabi oba akawakatirwa akaatandika saali kawakatirwa kuba singa bammenyako dda naye nali ttabi era ligenze likula ne baako obuswanso n'amakoola n'ebirala bingi. Era nnyinza okuyimirirawo nga famire ya Sebina nayo kika kya ttabi. Local church nakyo kika kyaki kya ttabi. Kampani yo ng'oli mu Kristaayo naye kika kyaki kya ttabi. Eggwanga nakyo kika kyaki kya ttabi. Omulembe tuli omulembe sinsaanyaffe okuba twazaalibwa mu mulembe guno
bye tubeera abakristaayo tuli bakristaayo ng'ettabi ery'omulembe gwa Kristo mu biro bino tuteekwa okubaako ebibala tuyinza okubeera nga movement omugendo gw'abazuukufu lyali ttabi ddala eryamera mu biro byalyo juzi muganda waffe yali atuyigiriza nga omusajja yabatumamu omuliro nga yava bungereza eyo najja n'abaako obugabo bweyayogera omugendo ne gutandika ogw'abazuukufu naye ogwo gwafa lwaki kubanga baafuna engeri y'okweyo ne babeera ba fundamentalist ne babeera ba separatist ne babeera nga bali bokka ne babeera ng'ab'ensi y'erayisi tebakolagana na balala n'okutendereza obutendereza okubuuzaako omala kubanga olina layisi tekugwanyiza gwe bakubuuzeeko batendereze naawe bw'osobya tebatendereza naawe kogga ne baba n'obuntuntu ne bagenda nga bakala mpolampola bagenda baggwawo mpolampola tebayinza kyegaana bagenda bakkirira mpolampola n'abalukulawala bwe tutyo tugenda tuggwawo twali b'amaanyi gye bwasookera kati tukyafuga kubanga enkola eri ey'ettabi eddungi tugivuddeko bw'obanga oli mu Kristo oli mu bulamu obutegeke obulungi obulina structure. We belong to a structured life in Christ, or else we are detached from him and are dying or are dead already. Kristo gwe twegattako alina enkola kakobogo katebule ebintu mwe bitambulira bwe tuba nga tumwekutuddeko nga tetukyakola bitugwanidde kukola tutandika okukala oba si ekyo twakala nadda n'okufa tukola ki ne tufa twasigaza amannya kati bino byebibuuzo by'okwebuuza ebikulu temugenda kuwa ansa kuba tetuli ku ssimu naye ebibuuzo wandika wansi obirowooze weekube mu ttooki nga weenoonyako ensobi ekisooka who are you part of oli kitundu kyani oli wa Kristo oba oli wa denomination kati gwe teekawo oli wa Kristo oba oli wa kabiinaako kumumba buli mu nsi emitwalo 45 n'okusoba era tukyangula bwe twasookera muli baakayanja muli baakayiwa naye nga gye nnosensi ebudurugawa ekyanyamba olunaku lwasi gye nasookera eyambuulire yali yawaguka ku full gospel nolwekyo saali wa full gospel ngenda okufunya byo byebiki bino ngenda okwetegereza nga bonaaga ebisejja neŋŋaana okubeera ekyo mukama nansaasira neŋŋaana okubeera ekimu ku ebyo nze ndi wa Kristo nkasuka wala gyoyagala gye mutawaana gye nenze ndi wa Kristo era ni mu Kristo toyinza kuŋŋaana ndi wa denomination gundi bw'obanga oli kuno ng'obadde oza ndi mu Pentecost nze nalekeraawo dde okubeera mu Pentecost akabiina katandika ne juzi kwanzisa street nga bakoppa kiri ekyaliwo ku lunaku olwa Pentecost nze siri mu Pentecost ndi mu Kristaayo ate siri wa Church of Uganda ndi mu Kristaayo nga Bayibuli bweyogera ndi muyigiriza wa Kristo gw'oli ki ekibuuzo ekyokubiri whom do you work under okolera wansi waani kuba twalaba Yusufu yakolera wansi wa kitaawe n'amutuma ogenda Dosani ogenda okunoonya baganda be n'atuuka nga baliwo ngerayo bamweruza amanyi tebamwagala kitaawe amugambye kikole n'agenda kubanga amanyi ali wansi wa buyinza bw'oyo bwe bamugjawo bamuteeka wa Potifa n'akolera wansi wa Potifa bwe yava wa Potifa bamutwala mu kkomera n'akolera wansi omukulu w'ekkomera bwe yavaawo n'agenda Falaawo wadde yasigala ali wansi wa Falaawo. Yusufu yakola mu nsi ey'obuddu yakola n'omutima gwonna olw'okuba yalina gwakola wansi we naye yalina agakola wansi we. Kino nno kireetawo enjogera ezirako zino who is a spiritual father nonsense oyo mumudduke munoonya nnyo okubeera wansi w'abantu bannammwe ekyo kirungi naye si kyetubuuza ate era tukibuuza kubanga bw'obanga oli muntu wa Katonda nteekwa okubaawo naawe gy'olina accountability. Nze ni musajja yandibadde yeetondedde mu ngeri nyiyiyo naye nkolera wansi wa National Fellowship of Born Again Pentecostal Churches mugande basobola okubeera abalungi ennyo nedda naye bamanyiddwa mu ggwanga okusinga nze
era mu kitundu kyewaffe ndi mumyuka wa mulabirizi ow'omukira ebiriyo bwe baŋŋambako kubanga nina layisinsi yabuze kaadi yaabwe ndi memba ne bw'obeera oli munene ekyenkanawa oli mutono nnyo kubanga oli butundu ku kintu ki ekinene. Kaakati noonya oli wansi waani? Sigamba muntu buntu naye bw'oba oli wansi w'omuntu, omuntu oyo ali wansi waani? Kristo yali wansi wa kitaawe, teyali wansi w'Abafalisaayo, naye yasangawo sisimu y'amateeka era yali wansi w'amateeka. Nkuwe akalala. Kibuuzo namba 3. Whom do you work with? Ani gw'okola naye oba ani akola naawe? Kubanga oyinza okuba nga tolina b'okola nabo naye twagala kumanya olina abakola naawe. Kuba bw'obanga obuyise bw'omu nsega yeekola ki? Yerika. Okola naani? Oba ani akola naawe? Nze waliwo byenkola ne Ssenfuma, ate waliwo ne Ssenfuma byakola nange. Oluusi yakola wansi wange, ate oluusi nze ne nkola wansi we, kubanga bino bwe bityo embeera ekyuka. Naye tulina enkolagana, si ye yekka, George Sempala tulina enkolagana, Sengendo tulina enkolagana, Wilson Kitonde Kyejja tulina enkolagana. Nina byenkola nabo balina bye bakola nange, ate tukyalina ebyokukolako ebirala bingi. Naye ngezza okuleeta ekizambo nti toteekwa kubeera muyise bw'omu, tokola wekka. Ekyokuna kankibuuze, whom do you work through? Ani gw'oyisaamu ebintu? Kwateekwa okubaawo obanga olina b'okulira, olina by'obagamba okukola, ne babikola ne biyita mu bbo, era bwe bagenda eri balaba bbo tebalaba ggwe, naye oba buli kimu oyagala ggwe oba olabikawo. Yusufu yagula ettaka ly'Emisiri yonna, naye yonna si yagenda n'akwata liki, alina structures yakozesa abaakola ebintu ebyo. Abasajja bano Abakatuliki n'Abangirikani n'amadiini amalala gatukulya kibeka yokka, balina structures ne system, balina be bakola, balina be bakola nabo, balina be bayisaamu ebintu, era bawangula. Tetulemwa. Mbuuze ekibuuzo ekirala. Whom do you work for or serve? Oweereza eni oba oweereza? Oweereza bantu oba weeweereza? Wafuna abapakasi bakuweereze? Ebyo ebibuuzo bikulu okwebuuza. Anti n'abali ku sayidi eri balina bye bayogera. Oyogera n'agamba nti nze neetongola. Nkola byange. Masajja kola. Bayibuli neno. Naye kati nkuze. Kati obadde oyogerawo n'awakanyumira. Omusajja ow'ensi yayogera n'agamba nti omutini we gugejja gutya. Tekuyinza kwenkana kibira. Akati katuwunzike ngakiga zaffe nabe nga ziweddeyo. Bayibuli egamba mu ngero 18 olulisooka nti eyeeyawula anoonya bibye yekka, abalukira buli magezi agamuweebwa. Olyotya mu bibuuzo bino birowoozeeko wiikendi eno, tujja kuddingana ku Mande ku nsonga y'emutulabe. Twebuuze ffekka mani kiyande tubuuzizza kijomanyi kinyaga bitono. Katusabe Katonda affe omulungi twakwebaza olw'ebigambo ebyo. Manyi tulina bye tufunye mu buli awulidde, tusaba tubirowoozeeko, tubifumitirizeeko, tubiggyemu amagoba. Tugenda kukola tusaba Mukama tuba omukisa eri emirimu gy'emikono gyaffe, n'abalina bye bali Mukama obawa omukisa mu era Mukama waffe Yesu. Amiina. Jimu nkusobedde nnyo. Weebale kuwuliriza program ekiwumulo kya Mukama waffe The Light and Salt Status wano ku Spirit FM 96.6 n'omusumba Sebina Kagwa ne Peter Kigula. Okumanya ebisingawo kuba ku ssimu 0765659237 oba 0752659237. Mukama akuwa omukisa. Tukwaniriza mu programu ekiwumulo kya Mukama waffe The Salt and Light Status okubaamu omunnyo ogw'ensa n'omusumba Sebina Kagwa ne Peter Kigula wano ku 96.6 Spirit FM.
Wuliriza omusumba Sebina Kaggwa ne Peter Kigula buli lwa Sunday ssaawa 12 paka 12 kitundu ez'okumakya na buli lwa Balaza n'Olwokusatu ssaawa 12 paka ku ssaawa 1 nga bakutuusaako. Program ekiwummulo kya Mukama waffe The Salt and Light Status okubaamu omunnyo ogwensa wano ku 96 katonyeze 6 Spirit FM. Mukama yeebazibwe. Amina sebo. Tugobye bumale ku Spirit FM 96 katonyeze 6. Mukulu Kigula Wanjise buuza kubatuwuliriza. Abatuwuliriza balungi tubalamusiza nnyo mu lugendo lwa Mukama waffe eri ku Spirit FM 96 katonyeze 6 mu programu ekiwummulo kya Mukama waffe ensonga y'omunnyo n'obusana ebirawulirwa mu male na byakusatu saa zennyini tubaze kusaako tugabane Mukama by'ateese ku mutima gwaffe naawe weena gweze kusa kikole ekikemo 2 nga twabuuzaako wetubatumira oluvannyuma tubandule Mukama by'atutumye mu lya Mukama waffe Yesu so nkakuweereza. Amiina. Twakakulamusa ku bannaffe bonna nga betugamba bulijjo abagolokosa bagenderedde okubeera ku pulogulamu zino. Amannya ndi Sebina Kaggwa, muganda wange Kigula ali ku ludda luli. Tukozesa tekinologiya ono atusobozesa okubeera ewaffe ne tubatuukako. Ebibulaabulamu mujja bigumiikiriza kubanga beebito bibaawo. Njagala kukubiriza neera abantu okwongera okukkiriza Katonda ng'oteekako emikutu gino mukwanira wala. Amawulire mangi gafuluma kintu kiki ate obulwadde buzze n'akabi kanene kati ate buno obusaanyaawo. Yes, ebijja ebikankanya bijja kubaawo naye abantu ba Katonda tebagenda kuggwawo lwa ndwadde, tebagenda kuggwerawo mu ntalo. Ensi eno tegenda kukoma lwa ntalo, tegenda kuggwera mu kawumpuli, tegenda kuggwera wala wonna. Enkomerero ejja kutuuka na kudda kwa Mukama waffe era bw'anaakomawo ajja kusangawo abakkiriza ate nga balamu, ate nga batojjera, ate nga b'amaanyi era nga bawaniridde omuli gwabwe ogw'obukristaayo paka ku ddakiika y'okudda kwa Mukama waffe. Bw'ayogera nti omugole bw'alijja alisangawo abeebase ng'amafuta matono abo gye bali, naye agenda kusangawo n'abamulindidde ng'amafuta baatwala n'ag'ennyongeza. Kati nkusaba nga nkukuutira mukwano gwange nti ke kaseera naawe ojjuze ettabaazayo ofune n'akacupa ebbali oteekemu amafuta amalala kubanga omugole eri abatandisa okuga nti wuyo atuuse naye ajja kulwawo okukusingako kye tulowooza abantu basumagire. Naye sumagira ng'akacupako kajjudde amafuta n'ettaala ng'ejjudde ki amafuta. Wozi ekiro waanagira nga abalala bonna balinga babivuddeko aleme kusanga nga gakuweddeko ate nga gwe obundabunda okugenda eri abalala bakuwe ku gaabwe. Kati omugezi agolokoka nga bukyali n'ajja mu bintu nga bino n'ajjuza amafuta ge mu ttabaaza ye ate n'ateekako n'ebbali. Kikikola buli. Abayingidde mu COVID nga balinawo ez'enkalira tebafaayo beeza nabbanja zinajja oba tezijje balinawo ezaabwe. Abayingidde mu COVID nga talinawo za nkalira be bajja okuyaggayagga. Kaakati oyinza okuba nga talinawo za nkalira naye ng'olina Kristo oli bulungi. Oli bulungi kubanga aliisa ennyonyi ez'omu bbanga n'ayambaza amalanga ag'oku ttale y'omu y'alabirira abantu. Ajja kukubira ekkubo, ajja kuyamba. Nyongera okuzzaamu abantu amaanyi era nnumbagana nnyo omanyi ebimu ku bulabe wa Kristo asinga obunene media yetuyamba kutuusa amawulire naye ate esaasanya olugambo olubi. Ebigambo ebibi byonna byogerwako nnyo, ebirungi tebyogerwako. Waawe nali nkyayidde eddwaliro ly'e Mulago nga nsinzira ku kopokopo abeera ku leediyo n'ebirala. Naye nayingira e Mulago n'ensanga nga n'abalwadde tebakyakubwa nkuba batambulira mu kisasi okuva wano ku Mulago mupya okudda mu departments za Mulago omukadde abantu nga babakubirawo dda n'eminvuuli ez'amabaati mwe batambulira nenga nti bulijjo boogera ki. Kaakati nina obujulizi bwa mirundi 2 sofa ne bwe naafuna obwokusatu nja kubwogerako nti abalwadde baffe abali e Mulago abalwadde COVID bajjanjabwa bulungi. Eno lipooti ngifuna ku bantu abalwaliddeyo era abalwalizzaayo abantu baabwe nga bajjanjabwa bulungi. Sitoole eri ebweru tekwatagana sitoole eri munda. Abasawo abaliyo n'omulimu gwe bakola gwa ttendo
baagala kutenderezebwa n'okusiimibwa naye nkireeta nga positive information nti amawulire ag'obulimba mangi nnyo gajja tunafuya okufa kwogerwako nnyo naye abawona teboogerwako ffe tulina abawonye be tumanyi nti bawonye n'abafudde tubalina muganda ffe kalema mweyagendera naye n'abawonye gye bali nokyo toggwamu maanyi wadde tutambulira mu kiwonvu ekyekisiikirize ekyolumbe tetujja kutya kabi konna mukama katonda affe ali naffe sengayo ni yankutumidde mama Anne nenkugattako omwami n'omukyala musisi namme nembatumira ne baganda bange ne bakadde bange abala wonna gye bali gye bawulira ebigambo bino mukama abampere omukisa olwaleero so kakuddiza nange tujja kulwawo kwegasseko mu dakiika emu bbiri natumira abooluganda yonna gye basinzire kubanga bawuliriza naddala basumba bannaffe musumba Semanda Sempala Sentongo musumba Kamya musumba Ofumbi n'abasumba abalala yonna gye musinziira musumba Sentuma mutumidde nnyo naye musumba baganda baffe bali bunaayira nti mwasuze mutya era muli mutya eyo Tadongo Makalocha Ezera Madina Nakachwa n'abalala ndimo muganda Kalema oli awo Mengo naye nkutumidde kansimbiyo